nsimbi mariachi tocha asobola kusesa audience aba comedian zwoite tunazula anti emikutu emiga talent jaja yonge dokuwera jaja yonge dokubera eminjwe tani so kutegera mweba nje mulina makulu kati mariachi Bobby Wine ensonga zenamu kufugurunji Mugana nge mariachi mwagwa mukirizanti embera yabakwata ate kisingo kwase mikono ebiri abantu abasinga abali mu art ebintu bya musobola bya kufumita abawala bavaye bakabagu ne bakakone gundi na fiso lunasu bya musobola kuli yakuzina na ye bisigadde mwete mwina cha mtu ongera ko mwalemererwa no kulemererwa kwata pages za muzikozesi okudimandinga peace okudimandinga abana and you are waiting for the country to be opened. It is the final channel B in the know. Andy Kaduka ayambalide MC Mariachi. MC Mariachi yagambye Bobby Wine okugamba abayimbi nti basabiriza ndaba naye yali asabiriza Uganda yonna ha joko teyanyomye bulungi joko teyanyomye Mariachi si musajja mubi okujja konti yakopaka pali ogutali musango bakirizo okukopa ye Mariachi obo mulaba olaba kapale revamped emusika pale kati Mariachi simaji ebisera bino tulina ba comedians na ye otandika okulizoninga nga dikula ate Mariachi ono twamulabako mukayimba nga oba zina mazina maganda oba kali ka abalogo nga akayimba akayimba abakongozi Mariachi yali mukongozi mu music video zeze simu bana besiga obusabi kine besiga ranji Mariachi kwe gwali omulimu gwe ndowoza esaba yatuse ekitambo kyo cho kubera dikula ne chimukwata nava mu comedian ensonga za makulu ate na ataziteeka mu makulu simanyi bale na gamba arabika kizondo na ye ate bizondo bagezi nyo bizondo bagezi nyo na ye anti kirowi ye taringa za nero ensonga za makulu azitwala radalanga za makulu si process by process oba naivu era yakoza akatambi kankabawe munyambe mukatuse ewa Mariachi munyambe mukatuse ewa Mariachi. It is the final channel and crow you mama mchaba na Uganda baganda banga balunjo na Auntie Kaduka. Yeah, congratulations the elected president of Uganda Robert Kyagulanyi Ssentamu. Munzo kogera ko ni baganda bange bana Uganda ba mikwano. Abantu abasinga you excited when you sit in cameras leka mbabulire mwagala nyo kubera ku interview bakulage ku TV wasonga tomanyi kibina kirungi shirimu okulaga ku TV that doesn't mean that you're celebrated obuli wamanyi nyo TV zo twazigoba zaagwa abantu TV baziraba lwanakola ntya abakyaziraba ninga ekiseera kiyinza okutuuka bana Uganda fetu agamba nti bwe tuduumira olugamambo kino wetujja kukira abantu wetujja kukiwuliriza tetumulira kisobokera ddala kakati njagala nkubulire mwami Mariachi comedy ye wagwa twakizudde nti ku TikTok waliyo ba comedians ekyo kyekisooka echo kubiri muganda wange Mariachi omuntu mwoyogera ko Bobby Wine tasabiriza yasaba bululu si kusabiriza nsimbi Mariachi tocha sobola kusesa audience aba comedian zwoite tunazula anti emikutu emiga talent jaja yonge dokuwera jaja yonge dokubera eminjwe tani so kutegera mweba nje mulina makulu kati Mariachi Bobby Wine ensonga zenamu kufugurunji Mugana nge Mariachi mwagwa mukirizanti embera yabakwata ate kisingo kwase mikono ebiri abantu abasinga abali mu art ebintu bya musobola bya kufumita abawala bavaye bakabagu ne bakakone gundi na fiso lunasu bya musobola kuli yakuzina na ye bisigadde mwete mwina cha mtu ongera ko mwalemererwa no kulemererwa kwata pages za muzikozesi okudimandinga peace okudimandinga abana and you are waiting for the country to be opened mufe tugende mubivumba layirira kano katandika butandi sijine myaka etano yomanja kujiyo kulira mulago moja juulianga jiba siwe nyuma zemba bulira amazima ngotocha ina vyo gamba nawe gwanga abantu bali bamanyo sasa nayo ina kulinda abantu ne batula ono yoko ofuna ebiba sasa we know that comedians are there tuina ba comedians abapya abali kumikutu ja TikTok osimanya wa
nebi bye mudda okutandika okubambira bambira abantu musima mujja mulaba kino musimanya kino musima Bobby Wine abadati sima Bobby Wine avudde butonga akola mwenache mutayagala kukiriza ntikachi abasinga mukiriza nti akasajja akabalita kakasajja kainawe kayimiride tekachi ali class yemu na mwe oba mwagala oba temwagala yabayitako he's beyond yo kugamba asusa kuchentegera yo kati gwajja kukwenenula yo banaba agwedda ba comedian mutandikiro ko obo chitegera ba comedian zinaba art industry singa sigambye mwenane yamba kati mumanyi kuli abana zinana ebisigadde mubireke temujja kubisobola bile bintu byaba sukentegera oli oli ko okuto ogundi mbuinga yali asabiriza buli omwa asabiriza yali asaba obulu kacho bulu ne sente kiko ataganira go waka muri ne mikono muri na maguru mukore mwekolere nyongera kujukiza nda mawule katonga kutusi bako Dreamline Pictures 256 bakafuruwa kube bifananyi wamune ke Garden Grove College boddo esomere elyo wa S1S5 lirowoze ko nyo we batutera minister sose na gamba Minister of Education ya vera First Lady Janet Museveni ya gambi bagenda soka gema abana bonna abana bonna balyoke badde ku somero ne guno omwaka teri kusoma wae kibanga kya kugema abana bonna balyoke badde ku somero olaba abakulu we batanna bagema olwa abana banje okusinga abakulu abana banje okusinga abakulu Uganda Simanyoba yaguzeyo wadakadagala kona kagema. Mpuli la sente parliament yezi yisa. Choka. Batutonera butonezi. Ovanga kuwa gamba. Mimi sabaja ni watu gamba. Sente wezirina ya katale. Teri dagala. Dagala teriri yo. Abagaga bali gula ne bali marayo. Chiso boke la nodalate mnayo. Weo njena ye. Nga balude woku chitu gamba. President onako radio. Yatadde muko ku mugalo naye byaddala senyiga omukambwe gyali nze nabagamba senyiga omukambwe yannuma senyiga nannuma era n'enzikiriza okuva olwo nalayira sijja masiki yange ku mumwa buli wemba okujjako nga ndi nzekka obanga ntudde mu compound nzekka oba kukubo nga nyimiriddeko nzekka nze sijja masiki ku mumwa sijja masiki ku mumwa so nawe lemeza ako masiki yo Ewe chidala. Banaye abayimbi. Oba badikula. Okay ba comedians. Banaye temututama. Temututama simwe mwekaba na Uganda. Simwe mwekaba line bizibu. Fenafene bizibu tulina. Kati Uganda yo nawe neva wano negende guru. Olone tuba tutya. Fene bizibu tulina. Ate mwe baba wanako. Liruwe ntigidenti buli kigamba association kitegeza mane. Pacha association ziba kusente zoka. Anyway, bievyo. Gwempendo oza yoku MC Mariachi. Joko ya wajemu wabi. Ya kunyumide. Uwa. Tukulo ya gami Mariachi talina muadeka komeda. Katano weka. Chochu tofu wa komedia niwe Uganda wa singa. Aina wagambi ya mama nyukuzina buzinyi wakazi. Na kuweba kako uwebi tu. Era bievi singa mba komedia niwe Uganda. Kuzina buzinyi wakazi. Na kulia mwanyi. Anyway, it is the final channel. Be in the know. Nyongero kujukiza antino yambala masikio. Senjigo mukambwe jari. Then, ebyo bufuzi mino. Tebitu waula. Ebyo bufuzi tebitu waula. Na hea tetu sigale mune ndoza. Tetu jakuwe gatanyo. Luakuwe ebyo bufuzi tebitu waula. Ngo ine ndoze ye chisiru. Obane ndoze ye chisiru. Tujasika za chirinti olimuna Uganda munafe. Na yenga, wetutu kambindu vyo kuroza, tosembera. Au tujia kubatu soboro kwa ula ya ula muko mbindu vyo kuroza. It is the final channel binda, no? I'm out. Director ngambi yeti mbatabire. Director no yanda wako mulundi kumu. Ndoza ni muko ato mwagamba. Sima njirama lako kwa tisaku mwana bakta. Father tabira mwagali kati. Musa jiono yante kakumutimbaka. Ula yonge na mutanza. Okay, I have no problem. I'm talented with the different approaches, so now I'm turning to the children and the youth. I'm going to take a seat.
kare badogo mabagenda kubanga asatu nasatu mulumo ye mugule matikyo isimu patesiki nozi nezo myaudi okala ndakasukata biri mwala marai mumaze banga ngamuru mbesa kwa sule erana ngane bankolonga kabatumbuto babaliramu sauti zadda zadda la kate mugi ndoge date kumizani okulaba bachimbade mukulambade mugapu za malembe olu zumbade muza mayoyo Neto zoku ya mwene godi shido yoyo ya malayo mwalari ya chimansani tuvela ntunde kama tusolanga pa tumbuto Atumuli yami shida za fe Atumu gama ntiva kazende neva mkoloko atene pa tumbuto kuchiguru cha sule bako zoguawe Ati chimansi le mwenjuli zedati alaba na watogo wa chima mwalayo mwala Mwala kubanga kubo chimansi ati tuwe godate tulumba na chi Tena ki Ekin ne wisa wenge wisa tambi ya tuba kazende wa singo kujanja hiko. Oh, mabine kuko wabali nyeze uloba, nange tima nyumane. Kale nangaluyo mwene godi shida za mwe, namba tuba gamuzika, nga mwene ste? Ste. Mwene godi ya njuli za zteka, ewali ulugogo. Mwoto lembeze, nga tuteze, mwene godi mwaka suka, ezeka na zitea, elosika lori kote. Kote ya, katikitai mwene richa, sika dewa hina mwakwe makula kutu kate kumbuli keri. Mwengeroko bila state demo kunganya matirio mwene godi ama sirejulizo yoko nekuka nokujua mtukuku damunga mudamu yevyala yevyala mfuno mwene wadala nekure diezada mwadeo michacha yiko newa kazi ndeva leto budazi wadala kubanga mungo ze chiri chiri yo atena achi mwenyefe ba fetabide za yezweza tiri nyeka za mbode tetu woloko sanyamina